Yandi blogger baina byagala aina byagala bamuyisizeewo abiyisaawo abiteekawa blogger byayagala oyisaawo aina biyisaawo abiteeke kunze kati alemye okukwata nze obulungi direct kibanga okubeera ng'oyagala omuwala ate n'otuma omuntu naate nze weweetuuke kubanga wenkuwa £5,000 ogenda ogiwa omuwala oyinza omuwako £1,000 oba 2 so kati ate nze wokwata £1,000 n'oguwa omuwala oyo ajaga yampadde £1,000 bambi andi kakati kiringa mulunzi wangu kuba mulunzi wa mbuzi oyagala embuzi yesavu walegejje nenga buli kiseera ogisiba togiganya kwetaaya kituufu oba ogiwa ebyokulya naye so wogitaamu akapati akamu ate ejjaggejja n'ogamba nti okuteekanisa 10 kanjita eri butaala ejjaggejja nnyo ng'eri mu good life ne President Museveni yatukwatira abwe tutulinga mbuzi tagala tugejje yafudde abalunzi kati gwe muleke so wallahi si yangu blogger bakoze bubi kyo ate ba blogger ne batuuka ne batasabira abantu ba wansi sente ate nga besabira bobo ate abantu ba wansi ne baba sente bazeeriridde sente bazeeridde Museveni tava ku page zaabwe ezo yaziguze oba babawadde ne password bali kati balimbye bagadde anti tuli mu biseera bya kulonda bayagadde kuyisaawo nti kakadde ke babawadde nnyingi nanabeshira price buli lunaku okera ku live ya Museveni buli lunaku live saba nkoshira nga atandise okugejja nese wanamulabi n'akabina katandise okugejja n'amabina waliwo ebintu byembadde sirotaana kulaba shira price nga alina akabina namaze nengalaba amabina gasingana agagula oli yabbo sente za Museveni tonagalaba kakati atalaba okuba sente za Museveni zinzibu nga wakazikwata bwoti ogejjerawo emyezi 6 emirala ogenda okugerawo bwe mulinde zigenze wana munasya price ajakoga ate olwedde atandise yagezeemu ennaku ezi sofa bannange batewe bagenyi benyina olunaku olwalo ngatandikidde twamukubya oluku mutwe yaweddeko nga mmwe abakomediani oba bali mu sekita y'ebyensanisa biki bye mulaba ebitatambudde bulungi biki bye mulaba ebyatambudde obulungi kansooke n'omwami ono atubulire biki byalaba ebyatambudde obulungi mu sayidi ya comedy 2025 ani soko onjawuliye mu sayidi ya comedy mu ggwanga sooke n'ebya comedy then tujja kudda mu bya ggwanga kale ebintu bya art ono sijja kugamba nti bitambudde bulungi nnyo oba bitambudde bubi nnyo ebintu bya art bizibu waliwo ebitambuddemu obulungi waliwo ebitambudde obubi naye ng'era sisi mbwetu weetambula bapromota oluusi tuyombamu oluusi ne tuddingana obimanyi naye nga womanyi kasooga omwaka guwedde katunide guno ogutandika kuba bali baganda baffe omanyi promota n'artist babeera bwe bata mwami na mukyala ne bayombamu baddingana era abo baganda baffe ne tuba tufunye obutakkaanya tubusootinga ne tuddamu ne tutula ku mmeeza emu muganda wange biki byolaba ebitatambudde bulungi mu sekita yammwe eya masanyu oba ebyamasanyu sekita yaffe ebyamasanyu eya comedy tebadde mbi nga omanyi buli sekita era mubaamu okusoomoozebwa kwayo naye we mukwatira awamu oba musobola okubeera nga mukolaki nga mubitereeza so just ebirumira tujja kubeera nga tubitereeza tubeere nga tugenda mu maaso regardless we move so far ebito we biri ate ebiki bimulaba ebitatambuliddeko ddala bulungi nnyo comedy industry just ekitatambudde bulungi era twesibe ku gavumenti eyo okubeera nti industry endala ezitunuddemu nebeera nga yeerabidde comedy industry ate nekyoka era baagala baartist babeera international aba Uganda abayimbi bakomediani abazanyi ba firimu abakubi oyina art abazanyi b'ebikonde abaddusi abonna se ati kakati naye twafunye okusoomoozebwa nga ffe baatesi abagenda ku stage kubanga ati agenda kufa bannange kyova olaba kakati obudde buno era bapromota abo oluusi mbasaasire kakati obudde buno okutegeka ekivvulu wali enateete
okufuna abantu lyedda munaku enkulu ndowooza olabye eno Christmas Munateete tumubadde Kivulu wadde n'eki ate era waliwo n'amabaala agatajjudde naye lulyedda nga Munateete mubeeramu ebivulu nga 5 nga kumpiesi babeerawo ekivulu ku Christmas babeerawo ekivulu wano ku Mavino babeerawo ekivulu ebyo byonna byabanga bivulu ku Sebyangu nga waliwo ebivulu ng'ebi naye nga te buli kivulu kikola kitya naye kaakati otimba abayimbi notimba bakomediani notimba banakate naye omanye lwaki abantu banyiivu abayimbi beefudde eddalumo beefudde ebimererezi baganya okukola omulimu gwabwe ng'omu ono faani wa wansi w'ogaana okutunulira ekintu ekimunyiga ekimuluma n'ogaana okyogerako kulwokuba gw'oli fayini ono faani anyiiga enkya luli yali akusasulira omutwalo oba 15,000 kati obudde muntu takyalina na busobozi alina ebimusoomooza ate gw'olina akazindala kasobola okwogera gavumenti n'ekiteeka mu nkola eno gavumenti teyandibadde mbi n'ebintu ebiruma abantu eganya obiraba fayini erina byekoze ebirungi kubanga erina byekoze kuba emyaka 4 tujja gamba nti yekoze bibi byokka erinawo ebirungi byekoze naye ate ebibi bingi ate nga erina obiteeka mu nkola kubanga gavumenti ekolera ffe bantu kwaffe gavumenti abantu bansi ki gavumenti naye ate mu abantu betwesiga ne tubawa obukulembeze mutukiike mutwale endowooza zaffe ziruma abantu ba wansi gwe mutazitwala nga makulu ne mugaano zirowoozaako kakati ate ffe bano abantu bansi be batuwagira kati baganye tusapootinga kyogamba kati ate si yenna ayina kulya mu kusaba gwekimanyi kakati oluseke kati lufuuse lukoze erinnya lusinga n'okukola kati gwekimanyi obudde buno kati olaba Kasuku yategese luseke nyamunyamu kati konsati eyo namba okusabiriza olwo tugenda eggwanga litandika okuwaba ate era nabo kyebaagala bo nga bo nti nga musabiriza bo twagala kuddamu kufunaani muntu ali independent nga bw'olaba Honorable Kyagulanyi ekitegeera because Kyagulanyi ali independent nga tojja mutiisatiisa ekitegeedde tojja mutiisatiisa nti because campaign tulabe n'abasajja ab'amaanyi abazirimu naye tebatuuse Kyagulanyi waatuuse ne President Museveni lwakuba Kyagulanyi yajja yatandika okuba gye yali takubangako kubanga nalaba abantu nga boogera nga bagamba tino President ffe tubadde tetumulabangako naye nga agenze lwani lwa Kyagulanyi so kyekyafuula Kyagulanyi okubeera bw'atyo ng'ali solid because yakola n'abeera independent ebyaddala n'abeera nga tatiisibwatiisibwa so gavumenti we yakimanya nti tulina omusajja nga Kyagulanyi kati ng'abo abasajja mumuyinza okulaba ng'oyo omusajja alinga ali mu myaka gye egy'okulitayalinga naye babeera ne plans nnyingi ez'omu maaso kitegeera nti kati tulina okugyawo omuntu asobola okutaataaganya ate balida baffe abali mu kibiina kyaffe because nezo plan baziina so yensonga lwaki bakikola ne babeera nga industry bagitta kizibu kati omuntu okuvaayo mu myaka nga gino 5 mu 7 okugamba nti kati ono agaggawalidde mulembe gwa music industry kikaluba kyaliwo kakati ate pressure nyingi era omwana akuba yitiemu biroko bimutagaddeko tanafuna dde na ssente naye luli ekitaaliwo ate ne ba artists ba Uganda kino nkibagamba abanyiga mugenda kunyiiga batesi ba Uganda ennaku zina abaliwo kyemuyina okumanya business yamu abo abali ku ludda luli business yamu Ekyagulanyi ate mubitemu babaga amagulu abakazi aba PDM batwagalidde abakazi bolaba era kakati nti nno mukyalawo wabanga nonayo akakadde nga baba banja fees bazibanja obanga mugenda kwongeramu ka business ng'oli ayagala amagulu tomukkiriza n'amugawaayo ate abasajja ba PDM bekibakoze batwagalidde abakazi babafunisizza embuto ate nno babawo kakadde kyokka olumala ate bamala okubaagala ate ne bamalako ezo ssente ne babagabirako n'emitwalo nga 3 omukazi ajja n'emitwalo nga 7 kati ate 7 ezo juga zirina okuddayo nga nebyagendo zikosa abanga atabawadde ne so gavumenti entuufu omuntu amala okujjuza process eyo gibagambye lwaki ebibuuzo ebingi bibaawo ate olaga kaaso basadde ogenda zizza ate buli woofiisi senga bateekako abantu aba mukazi na musajja anti ono wanayagala okulya
ono nga muwakanya ewoli naye ebintu ebyo ate ne miliyoni mbutuufu kati wane Uganda akakadde tekakyasobola kukola wadde sente tugenda kuziza naye nze olaba kyenda gavumenti kyandikoze kubanga n'oyo afunye akakadde abako n'ebizibu ebirala ajja kujja ayagala akakadde omuwa emitwalo 7 landiyo dyamubanja okutuuka ne bizinesi kati gwe muzeeyi gwogamba mbuno kubanga muzeeyi era yakulira ebyo byonna kyemmanyi okimanyi nti no yagambye omusajja gwe yasanze ng'akuba ttanuulu yamubuuzia ofuna ssente mmeka namugamba emirundi emitwalo egyo muzeeyi omanyi we yagambye yagambye ssente empitirivu nnyo awo muzeeyi yaduddemu pulezidenti w'eggwanga yamutuuliddemu yagambye empitirivu era teyamwokyezza emitwalo 6 kati ye n'agamba nti omuntu afuna 6 aba afunye nnyingi yamuwaddeyo ku ssente ate yamuwadde era oyo omusajja oba agenda asaddaako emmese olwaki ng'eri lubuto kuba batugamba osingana pulezidenti Museveni oba osinganye ng'olaba yamusinganye n'atamuwadde ebibiri oyo omusajja aliko ekizibu naye ate ne pulezidenti w'eggwanga alekera awo odduulira abantu emitwalo 2 kyokka ate n'akwata babulooga